Salongo holado zita homo kubajaja abazise bibideo wamu ne Sabakabona jumba polisi okuba kwata bibino bikuletede hebika bya maziga bocheza ne Bible sina Bible yoka ne bamenya omusalaba bibino bikuletede akatambi kona hankalina mumasao just thing making a show antino kwa video kampele kalaiki kwa mika kasoso kasoro tambla kuspidi ya waguru nyo ituke heri abalokole wamu na wakwestayo kwa zino video heri very vital making a show antino sharing mu WhatsApp group season na subscribing atana subscribing kwa zingenda kwa nkuletea follow ups kubulichimu echibatu kako wanu kuwanda boy uji nangina kubanga mba no nyakwa umaso andoza interview zija mugenda kwamba ngenda kwamba leta kuwa zibakiriza da okutula wanu kuwanda boy uji mbelinga ambabuza rachi bajocheza Bible rachi bamenyu msalaba rachi bagiza ako okulumba pasta bujingo wamune ba pastazi abalabo na byona mbi ngenda kwamba kuletera hamu masao ne interview zingenda kubanga hamba kola ko kale katu yongere yona mawili gafe agaliro wenjogera sawa zineno omukulu amanyikidwa nga Salongo la Duzita ono yete yawo mudete yakumye mukumenya just Rosale oba omusalaba gugwabadde kusanduku ya baby deo wabula ono yasazewo ne Bible atandike okuzocha wali ewuwe ensanji ya ndoza ka video mukalabye nga katandike kuna ngalina masawo omukazi nga mutwalira Bible wali omulokole oba wali okachacha kali yawo kumpi ne Sabole abakazi bamulide kontino yamenye omusalaba ne bamutwalira Bible tino agezeko ajocha labe amanyi ga Yesu era Sabakabona sobade kuvayo na muwolereza nge nakubanga kutenga ka video kina yawo masawo obirengo ukalaba nga nyongero bajukiza wena tana subscribe mwenu kwanda boy uji subscribe na kandika jam personalize uka check him out so that latest updates publish mo ichigenda maso mwango obirengo chifuna hamobudis advertising anafe business yo namba yangiria usembe 151 mbo kisina kwa WhatsApp unja kubanga kuyamba kwa kukulanga business yo soko labe Sabakabona hanga yogira kuzine songa birenga kule chila ne Salongo la Duzita hanga yocha Bible za wakabu yabantunga bavulungu tana bali ku social media kwa bantu abategeera botunulira omuntu nga ategeera kubanga njagala okubala olwalero katutunulire ku musajja Senkubuge siasa ani atamumanya ani atamanya Senkubuge era bwe twogera erinnya Senkubuge gwe tokimanya nti muzukulu wa kijje ebubiro tokimanya nti yeddira mpeo era bwe twogera ku Senkubuge siasa kati bujingo bwe yakugula n'ogenda kati viko gw'omusajja yesimba ono kubwa president no siruwalira ddala n'ofuuka stupid creature toyinza kumanya buwangwa bwo kakati nawe Senkubuge n'otuula n'otandika okunnyonnyola omanye omusajja oyo mbadde simumanyi kubanga nalogoka nedda bw'oba wale mukolerera obukadde bwo n'obeera mwavu muleke kutusiruwalirako nze nzekka asobola okuyimirira nembagambako ate mu buntu Senkubuge bwe mba muweereza program muweereze program muleke kulumba abantu muleke kubanga Senkubuge mbadde nkuwanya ekitiibwa ne mbadde simanyi nti osobola okutuula n'oyasama njagala okubuulira mukole ebigwanidde okukolebwa ebitagwanidde kukolebwa mubireke lwaki mutunda ensi yamwe Senkubuge sikuwazanya omuzannyo akakomo bw'ali ozannya omuzannyo akakomo bw'ogutunuulira okusamira kwonna kwe wateekamu gwe ky'ogamba Senkubuge tosamira olwaleero obuzaabuza abantu nti oli mulokole ddala okakasa oli mulokole tutandika okuziikula bw'ofaanana n'ebintu byo bwe wali ozannya omuzannyo akakomo ngero ozannya omuzannyo gw'obwakabaka bwonna mu kuzannya kwa wazannya omuzannyo ogwo kwalimu eddiini oba kwalimu kigambo kusamira kaakati gwalagawa bwe tukuteekako gwalagawa kati walaba omusana si kulaba musana wasula ebyobuwangwa bwo n'oyagala okutunda obwakatonda bwo kati oyagala abantu bonna bakugoberere abantu wasoka bagamba nti mudde mu by'obuwangwa n'ennono tunula mu bizannyo byo kakati ate obasika obagala olw'okuba bujinga akuwadde obusente muleke kugulirirwa busente.
Uzu billahi mina shaitanu rajim. Bismillahi rahmanu rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ze ajimiti omusomi mwe kitabo era omusomi mwe dua. Nkosa choto chino, choto chino kiba kita gomborola. Lwalero ku choto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu yenali ne kizibu che, ojja ku choto kino nosula akabani, ne nkusabira. Buli ayine kizibu na dalamu abali ebulaya, nompereza amanya. Ne nga sula mu choto kino, ne nkusembere dua, ne nkujja ke bizibu ne babikusumbuye. Walemererwa milimu ki dalamu abali ebulaya, abali mu nsimu no mu Uganda, abali medwa kufuna visa. Ngantegeze abanadamu nkozi sankofu ku choto kuno namara kusindika nkofu yonegende ebanja amabanja gabakubanjiza gonna gwe yalimo okufuna okuwebwa haji miti nkozi samazi kunyanja kuno kumulengera ku mazzi wano haji miti ngamba nyimido lwalero ngukumasira abanadamu bompereze biwandiko bina bompereza ngo liye bulaya mbikwata nembizinga nemwandika ku papra nembisula mu nyanja nensaba Allah gwensinza asumulebe biba bikulemerere awaviza ajifuna alimedo funa musajja munja amufuna sange ba ku namba 0752 87 15 15 banadini mwenda mwavuddeyo Jolo kwa joto wa wade kurumbelwa baby deo star. Omulaguzi we guanga. Etumenya kasalabe chitio buti. Akano akabone ukabalage choku higa. Intino mwemware kanya nyo nefe tuwasiriki deda. Okumale banga. Mwemase banga dene nyonga moche mbugo za fe. Moche vibobi ya fe. Tuwaba gambe vibobi ya fokwato vibobi ya fe. Moche amasabo ga fe. Mungeri yoku chobola. Kakate chukachiba choku higa. Ntiyesu tabaka kuna mani. Obobuti chobu menyanga. Oshitegedi, na mwaba Bible tuja, ne Bible tuja zocha, muteso nywe kocha vintu vya fe, ne Bible tuja zocha. Okupala gati mutadamu tuti obola, ngati mutu obola ulo wangwa, ngati wangwa basi ya fe. Mwaba na dine za jobu, jobu ngwire za fa mwaba walabu mawazungu, mwabasiazi, mwaga utuma nyiri la muwano. Mwari mwaga baby deo tumuzike tutia. Yeza sarongu la duzita ya fe, mwenye unasipa mwaga mwaga kazo wakanya mwanga, atenga ni mwaga kama kafalau east. We, fetuli ize ni mwaga kama kafalau. Oshitegedde chovola nga obuguni na bumenye kubala gatemuina chemusobola temuina chemuli ezedini zajabuzi kati nabadde